kwa program zura kamaza so wetu tiko tugenda lwalero tu tuingira tuingira mugeto so ibintu sibirungi yaman wetu tiko tugenda chukwasaganya bulijo nje bale kunya so mukiraba kitugenda mukiraba program mukiraba so mukyala gyampise nange ntia Tidogenayo kivola bane simu zino zino badde ngabye mtese kola sigena tano nazo because botunu nimbera je tugena musinunja others chemba saba muberoko ko chano ya fezura mazima katudabe family eno buzivu elimu buchiwe ngere je tusobolo ji kwasaganya mu je tusobolo ji yamba so tavako tugena chilabe kila into of all wale Zula Amazima, wanuko Zula Amazima Express, wati tutuwati ingido na tela, okulaba nga tutanya enso nga mbela umwa kwa kande the unbelievable guy, the guy that you're my mind about, ya man, echi, peso kola, ya ilawu ya mbati, no ilawu ya, sumusanga estere, hello, umwa kwa kande the unbelievable guy, the guy that you're my mind about, wati tutuwati ingido na tela, anduwa nosaliza mteso kola, kutete chinoze, kute estere, ata ndo ya mwenye ziri inga kumi nzikute nzipanze wano hala wa isa awantavali engeni natani kana awantavali Egypt awantavali Egypt mwanga mieno na wachaye nyo wananga awantavali Egypt mbagala nyo nyo saba chaye Egypt mbagala nyo Cairo Egypt mwevali kubanga mutata muka kalabia songa awantavali Oman awantavali Jordan awantavali Abu Dhabi awantavali Qatar awantavali UAE United Arab Emirates awantavali wherever Bahrain awantavali mu Australia awantavali mu Uingereza awantavali Anywhere. Then when we come here in Uganda, abantu bali mu Uganda, yaman, bwekityo bwekiri. Sina chakwogera bwekityo, Katonda kyabasazeewo bwekityo bwekiri. Mbeera Muteso Kola Derrick, tuba tuyingidde wano atera okulaba nga tutaanya. Abantu bali mu America, mwangamba nti nomputenga mu budde bumpimpimpi. So, nonako olwaleero nina family eri mu buzibu gitugenda okuba nga tutanya ensonga simanyi lwaki abantu nga bwemusiba mbagamba nti abantu baagala nnyo ebintu bya bannaabwe abantu mekwano biki bikinze kati nayogera buli lwezi jya nokola intro mpulira nga sina kipya kya kwogera because everyday njogera naye ensi bwekyo bweri so tina family gye tulina okutaasa
nga bwe tukikola bulijjo. So njagala tujiwa omukisa tuwulirize story yaabwe, tuwulirize then tulabe bwe tubataasizza tutya. So kantandikire ku maama. Okay, katandikire ku maama. Jebaleko mukwano kale enyumba nga muli munzi mu nyumba yanzikiza, temuli tekuli ki, temuli wadde masanyalaze, temuli ki ne mukwano? Njasaba manye oli munaku nyingi nyo, oli muzibu naye njasaba oyogerereko waggulu mukwano. Si byangu byetulimu, tokaaba. Ali mu mbeera nnungi nnyo n'omwami wange, ng'embeera gye tulimu etwesiimisa, nga n'abantu ku kyalo bonna batwegomba, nga tuli mu mbeera nnungi nnyo n'abaana bange, basoma bulungi, basomera mu masomero ga bbeeyi. Omwami akola bulungi, emirimu gye gitambula bulungi, ng'akolera Dubai gy'asuubulira, ng'emirimu gye gitambula bulungi, nga kale tuli mu mbeera nnungi nnyo, nga nange neeyagala. Naye munnaye embeera yatandika mpola mpola, embeera egenda esereemerera, nga sente zigenda zibula, ne tuguma miwange yali asuubula, naguma nagenda, sente ne zibula, sente ne zibula, sente ne zibula. Manyi program west, I'm sorry for cutting a short name, program west zibera zanya zanako. So you reach an extent nga ngo n'omuntu gw'ogenda oku interview ora tokyayagala mubuuza, ora kyagala. So I think mama can so came one more time. I feel like she's so in pain. Kambuzo muvuka. So je bariko. Ndagala mwogerere ko abuba nani. Bamanyi muri mu nako naye. Ndagala mwogerere ko aguru baso tusobola okulizganya fena. Ensonga lwaki mama so se muwa ko ka break. Because ndaba maziga bwe lwayogera maziga gakolo ko tawo ko lokoze so. Ah. Amanyago. Amanyago ndaga oyo kolini. Kawo ya kolini. Yes. Oli ya oni ya oni. Nyabu kwa ni ya manyabu? Uzi machito Kathari. Kathari. Wasegeza gwenda bono. Kakati sebo. Mani sebo. Buzi buchi. Kwa at least kwa ina miyake meka? Kumina munana. Yes sebo. Tegezo kwa tegezo sebo lo kuwagera. Yani mtu mkulu na wanda bawani. Buzi buchi. Buzi buchi. Obuzibu wagundi wa mbeera gye tulimu kati, mbeera gye tulimu etali ya kyeyagalire. Naye nsaba bannange mwogereko nnyo. Embeera etali ya kyeyagalire ssebo, ngira bw'otusanze wano mu maka n'enzikiza era ogiraba, sikuba nti twagala naye kubula mirembe. Ngira mukadde wange w'omulabe ebimulemye okwogera, taata wange nga nze yali musajja mugagga, twali tuyinawo twali tusomera masomero ag'ebbeeyi. Taata waffe nga maama waffe wagambye yali musuubuzi e Dubai, yali musuubuzi era nga akulyawuna mu kikuubo, mu kikuubo omwo nga wasuubula ebintu okubijja e Dubai n'abitundira mu kikuubo, ngera bw'obimanyi. Taata waffe era e Dubai eyo okusuubula yalinawo mukwano gwe gwe baali bakola bonna bizinensi eyo, omusajja we baali bamuyita Kawooya, nga taata waffe erinnya li bamuyita Mukulu Kabuye. Kabuyi taata waffe tegeza bali bakika kyekimu bonna bangeye. Bali bakika kyekimu vani ku kyekika kyekimu ne bali bafukana ba Luganda olw'ensonga bali ba mukwano nnyo mu bizinensi ne mu famiri era nga ekika kibagatta ne bafuukira ddala ba Luganda. Engi taata wange ewa jjajja wange anzaala gye yava nga talinayo baganda ye bonna banna baali bawala, katuyajja ne mu kibuga n'afuna omukisa gw'oyo, ne bafuuka ba mukwano nnyo ne mu bizinensi nga basuubula bonna. Kati kyovula n'erinnya Kawooya lye nnina, maani taata wange ow'okuba nze first born, baali nzibulamu oyo Mukulu Kawooya. N'alibulamu mukwano gwe? Twe kumpita Kawooya bonna nga beddira kyekimu engeyi. Muto wange ono gw'olaba bamuyita Nakitto, era ekikanga kyekimu. Bali bamukwano nnyo basuba bonna nga kugambye okusomera amasomero ag'ebbeeyi, nga tweyagala bulungi nnyo, tulya tunywa
nga ni chalo chenu nchituwezi mwisa nina isente zaaliwa ni hadi mkulu kawoyo kwa kula tumumanyi na mtu mtanatana ya jange wakatu labanga ko kumbi guliru naku nga jana atubuza ko bolumba nyuka bonna nasula ko ne waka ne mnangi nga umanyere vya business sente leo zibao nchene zitabao tata wafe business etanu kukutakula bulungi bino bien kugamba kugamba lwasu nga tata wafe ebisele vyo wakati waisewe miaka jiri mwena nali mp7 ebisele vyo miaka 13 era mba ntegeera tata wafe yali atirangu tunyumiza kwatu twamubuza nga sente bichi sente tata okolotya nga tubulira ndi mwino kula muri bakozi bichi era neweza mugwako yaje waka ngatumugata ngatandise okubanga tetuli abubi nga omanywa bana abato tumugata tetuli abubi nga fetumanyo ba mama afi yatayagala tulisa kitwali tuli nga tuli bato naye tata natunyonya na gaya mbira sente zo zibuze bichi nga na masomero genyini tuzinze nasomira ko ni mu government gola bawalo ne nsomira mu government yatasomira mu government schools ne nsomira mu government okulabanga mana ko ni P7 iyo genjogera ko kati tata wangu yakula ngagende huyo tata wafoe mwe kugame mkulu kawoya akole chi amweweleko kasente sente yezali zikendede business mu business zali zikendede olokuwa yina mukwano goyo ngabanga ba Luganda nasalwe ngeba kula mulungu egumo amwole ku sente atata tata wafasu olokuza mu business ye andemo okusubulanga wechali nga agenda ebisinga babyogera mu ne mama fe just twamanya ko manyati ayino gendo okwewolako ngagenda ngamuola sente naye ate sente ze yamuwa tata wafete za mugasa nnyo lwa nsonga business ati yayongera kufiira ddala ate mbeya gye twalimu watu kabya na kulisa bijanjaalo mpiso embeya neyongera ddala kubiira bubi ddala netani kubeera bubi netuke wakanga mutufu ngadabi kubanze nali mukuru muto wangu no simu game ntata wafe ebizibu binji ontabi manyi ngana wagandi no njagala kino ino chimu walasonga bwe toina mula gachiri kitali wo kati tudde ku buzibu kino obuzibu wetu ine sawa zi kati ya tata njagala nyo kumanya tata sente zikende deba amazo kwewola tata uyamaro kwewola ne mukwano goyi aine bintu bya musingira ngo musingo tata nga singira mukwano gwe oloku muola yamusingira tata wafe before kwe ola yaina ufuso fuso eyo babikozesa okusomba ebintu ebintu abasubula fuso eyo nga era tata yali akikozesa ku mirimu egyo gy'obusuubuzi nga we nagambye nayo nekadaji kwata twalinako ne nyumba tata yali azima tinaba kugwa nakwata fuso eyo najiwa muzeyi kawoya nga omusingo kati nga fuso eyo sente zeekola za kusasula ku muzeyi kawoya olw'okubanga tata wafe business eno sente zali zebali bamuwozi zali zifudde nga tatyana wajja sente mukwano gwe bwamuwola sente nazo zaafa bufi zaafa bufi sente nabanga tata tata kyayingiza ddala kwe kumuwa eyo fuso namuwa fuso nga sente zeekola zigenda wa muzeyi kawoya kati ebbanga yamuwa ebbanga lya myaka ebiri okubanga amazeeyo sente ze muzeyi tekyamumalira okumalayo sente z'omusajja n'amwongerezaako n'ennyumba eyo n'amugaa agimalirize w'ogimaliriza oteekemu abaki abapangisa era sente kye kimu zisigale nga ziddawwo emyaka ebiri wegiggweraako ekitegeeza ebintu byange babikolaki babimuddira olw'ensonga ebbanja liba liweddeyo baakola obuwandiike kati webwe obuzibu tebakola buwandiike ng'omanyi nti olina omuntu muli bamukwano nnyo noga ekiguddeewo olinanga ekinkwatako tebakola buwandiike just bakiteesako buteesa nekikolebwa naye nga tewali kiraga nti taata wange mukulu kabuye yawadde oli fuso yawadde kino ono muzeyi kawooya yamuwadde sente webiti tebabikola lwansonga bali bamanyiganye nnyo ngera bamusaayi gumu awo wavu obuzibu essaawa mpaka nakati kati fe essaawa zino tukoze eki muzeyi tukuze ate muzeyi kawuye ennyumba emyaka ebiri giyiseewo gyemyaka ena kuba kati essaawa zino nzemyaka 18 muganda nguna nemyaka 17 essaawa zino nze yasikira taata wange okusikira taata wange kiba kitegeeza obuvunaanyizibwa lw'ebintu bye byonna nze alina okubibaako ne control
muzeyi kawoya enyumba kifo kyikye kama bapangisa olwajimaliza yajibera mbubezi omusajja yalemera munju katika nsoke mbuze kanzireke malinga ko eri tata tata checha mutuka ko amalokwe ola sente bla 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 beche bya tata wafe ko zinene kugamba tata wafe olwamalokwe ola sente sente zimubuze mukimwe byobugabenga ebugaye bigenze tata wafe atani kufuna mubuze okukurwala atani kulwala kwela likirira kati mukuru mukuru kawoya ajja eyajjange wakabuli lunako atani kanoma na wichi tabula abula nga munnange akola ki amuyita ngatuga ngajene wakana tubuza mukuru kawoya yanze ko atunale dadadi te yanze ko wano bichi bichi kwa kama nga mukwano gwe yamwesamba olasete zilio kufa kuba unulumu yajjake wakane bakula kuno oluyombo iranga ayagala sente ze nawono namugamba nigo cheke wini bisirani nakuzino bichi bichi tutunula tuli munju na mukwano kwa yamugamba no yaina bisirani bichi bicho bamba deschaje na uwo oyinza okusige bisirani business yange nefange iyo icho chenye ne namugamba ne yinza chenyezo kuyamba ko chiri chimu naje nsubwo kutwala no terera ngoli mukwano kwa tatawo ya watata wa magezi amageza tina inaja sobolo mtu wala aterere aterere ne ye okitaje echo I need bisirani chuba yacha chuba yacha chanjena wakanga ya mulumiza ngama business ye naje enzo musige bisirani business ya tatawo sobolo siga business yoli ya bisirani naba nenga tachakola sente bulungi kuba tatafya ya musukulumye ko oli ya musinga ko ne kasente kati yijibage nda bichi fetata te yabitugamba na yati yabikola chi yabigamba mama kwa fitu ali banda bato ebi nabyo kubitegera lwali lyombo ngawe kugambi yajjane bayombe waka emugani naje ngino kutwala erinkira sibaye bichi byayogane mama kubana ni mwana mutonzi byabazaddo bimanyi nawe so na mutwala kati njaga soka kubuza mama mama tata ba mutwala era ba mutwala che chalu Kati baba mtwala ku musawo muganda. Nadda neddagala. Kati bwe yadda neddagala natandika okudikozesa. Bwe yatandika okudikozesa. Embeera yeyongera bwongezi mu maaso. Kwononekera ddala ddala ddala. Ekyavaamu nagenda okulaba. Ng'abeera ng'agudde eddalu ng'omulalu bamukwata. Anywa mwenge bamukwata ku makubo. Ekyavaawo waita akabanga katono nafa God ani mwana mwana buzi uchi bora ba Mpulira nye nako kubanga tata wange yafa kuba we yali ng'akyaliwo bwekyo nali njagala nali nkifuna naye kati sisoma buli kimu sikyakifuna kye nali njagala maama omugambagamba talina ssente ate nga nange mbaako bye neetaaga ng'omuntu naye ebiseera biri kuba daddy buli kye nali njagala yali akimpa nga tetujjula tusoma bulungi Kyeweetaaga kikuwa mu budde naye kati okumpulira nnyo nenaku okubanga daddy wange yo. Kati kambuza maama, maama, mwami ani ono yatwala ebintu bya tatawo. Muzeyi kawooya. Muzeyi kawooya ono kiki ekyaliwo kati bw'omubuuza ebintu bya bbaawo ki ekiriwo. Kati muzeyi kawooya. Ebbanga simanyi lyali lya myaka emeka. Ebbanga lyali lya myaka ebiri. Aha kati ebbanga lya myaka ebiri bweriggwako njagala nnyo kuwulira okuva eri maama. Ebbanga lya myaka ebiri bweriggwako ki ekiriwo mukwano. Ebbanga lya myaka ebiri bwe lyawetteko mwami kawooya oyo yatandise kwekyanga. Kaakati ne tusituka ne ngamba kaakati tugende tumubuze ebintu biri bitya kuba yagamba myaka ebiri kasita giggwayo ng'ebintu abituddiza. Mwami kawooya yatandise kwekyanga. Yekyanga ayomba buyombi. Agamba oli ebintu yabimuguliza ddala ate nga mbutuufu omwami wange yangamba tebaakola ndagaano yonna naye yekyanze ebintu abitutte agamba abimuguliza ddala ate ng'omwami yangamba tamuguzaako kintu kyonna yali yabimusingira busingizi bwewafumbirwa wasanga mbawo nga mukwano gwa mwami kawooya baali ba mukwano nnyo nnyo era namuyitanga na mulamu nga bava mu by'omukwano ne bafuuka baluganda
Katika mbuze mama, we ono bao ngochali na ye mugenzi ngochali na ye ngatana makufa. Toina yoka chitu chali ya kugambia kwa mbo bachino, obachidi, obachidi taina. Wangambaye baku kani baula ni business na yaula. Nagamba business ya bawe ni nebisirani. Nagamba agenda musige bisirani kubanga yeye yavuwa nnyo otakulaga na bantu bavu ba bisirani na agenda mwavu ya. Kakati mwe mugeza koko kugenda mu mateka mu munonye okulaba ngo nunule ebintu bya bawo. Anti kakati twasoka chikola mbuntu bulamu. Lansonga kwa wali wa mkwano nyo, nga sisu vila. Ndiya inzo muva muna anyakachi. Kwa hivyo vye, nengenda mbulunji nyo na abana vange. Kutumutu kilira, nemuga muna hivyo vya abana. Kati abana vange wa mle kwa, kose mtia, vye vye vintu vya valina. Ya nechangira kwa wachangizi. Tayagala kuhuliriza vya ange. Kulichie muga ama antichino chilibwe chile kuwa saa ya gara nyo kula nyo lutalo. Kuwe mbela jivali mo. Ngaba mkwano nyo. Tewali ruyombo tewali ichi. Ngamba kambi kwa tempola. Tuogere nga haba antu. Na ye mnangu inakenda. Nami kawe ya tabu kwa kutabu si. Halime devi tuya baza mwake. Mama kati wanu muku kamukyo kumina o. Biko zinda ba. Katika mwuzi tata ina kusendi nonso mama oloza checha vila kutatu kutuka kwenye mbele yona yona Ni kama tukuli tutia, ni tutesa, ni kukendo kukendo, yumani amole seti na mbele na angi ya sobeda. Minanga chie buza, otu abantu avali ugulu mjenye buwebati, ukutuka mwene mbele okula nechokulia, na abana vangutuka okugena mukafumeti osomele, nange chintreche, yenaku jenine enu, yamani. Mama katona mama wakulu kusama nsiga simanya mama kati simanya na chao kubuza mkwana simanya na chao kubuza ma mkusubili za mli mkosi njaga nanyo mama ye mwino kwanga mwali mkisego ina ebitu biwa yoge nangani tata nga at least tebiga tangamana tebabi manye tena tata cheyagamba kuba mbuba yekengera mukwano gwo ba mukwano gwa ina cha mukola obala iko kumulogo ba bichi ebyo tata yali tabinyumya kwa Mwami wanga ya vye, mwenewe ye changida. Mwenewe ye changida. Kakati omugende yu musawu, wanae wamuka kasi wamugamba agende yu musawu muganda mkwano kwa mkwano kwa wamukiriza. Andi ya soka na ngamba, ngamba muganda mkwano kwa ngea ngange. Na ngambe mbela jendi mwenye, mbi, kasi kula antwali, yu musawu, azike chisirani, chinina. Soka nesili kila kwenti. Mwaze ni muka matuwa watu wakambi. Kasta muno unyo. Genda kutasi jindwe jikufeko. Genda jitwari mwenye mwenjinga na genda ba. Mwembera unyo. Unyo. Kakati, wamalo kufelio msao. Omuga luwacha ate mkwano kwa ngambi. Mkwano kwa ya tanka munga manu ya kula baye. Atenga ya mutu wa. Ya mutu wa anandu lukwe fulani. Uza ukatani somwe fulida.
Nataliko gamba bantu muyakula maembe genyo. Nataliko gamba bantu kuchalo kona ba neighborsi kona. Juu yakula maembe, kia maembe genga mwefuli. Tema genda mlarasa mliwama. Ebi tubia linga bimutu gani kia mweyafeli. Njagano kumanyi, ebi tubia bimutu gani. Ebi tubia kwa seda galerio. Yodiyo musa uliyamua. Yodiyo musa uliyamua. Mbafeli. Mweyako seda galerio nalinama nalinama. Kendo ukulaba. Ebintu bimusula bimulambaza yalitanywa mwenge ngatandika kunywa mwenge ekyavanga mu ngagwa kukubo ngabannona ngabangamba bawa aliwali akoze eki agutenga ngamba abantu munyambe musulireko tumuze waka nagenda okulaba embeera yeyongera bongezi genda maaso ngebintu bimukubanga imukuba kati ngabaga ntu mutwale ko mumuddwaliro ngabogera nti wa pressure oba kinaye nganze ekimanyi tebi yalita bilina naye nga byajja bwakufeeyo ku musawo eddagala lyereeta mwe temwalikozesaako nze saalikozesaako n'abaana bukyanga muzeeyi afa mirundi emeka gye mwakagenda eri muzeeyi kawooya okumubaana nakagendayo emirundi esatu lwaki kati tobitwala mu mateeka anti kaakati nali nkikoze muntu bulamu nga mmanyi ajja kunnyamba anziriza ebintu by'abaana bange naye kati ndaba we bituuse nga bijulirwa amateeka emyaka ebiri jagwako dda jagwako dda ye kati kawooya njagala nnyo osooka okumanya mpozi ye awoza ki biki biki naye maama kawooya mpozi maama ye muntu mukulu atleast kawooya engeri gy'akuddamu sigyayinza okuddamu bano ye agamba ki ekimulemesezza okuwa ebintu bya bbaawo Buyamubuza ate si bwe kyali mwami yangamba abisinga businzi ye kawooya ye agamba yabimuguliza yabimuguza ate tebakola ndagaano ate endagaano tewali wadde wadde tewali wadde mujulizi tewali wadde kati enyumba gye yani alimu enyumba kati ng'oggyeko ebyo byonna taata ye yali ayavuwala nga talina kyeyalekera baana kirala kyonna ekisobola kati okubeezaawo ko ne famire biki biki yagiwooyo kawooya ngalowooza agenda kununula bizinesi olali bazuula mazima olabya emikwano gyegikola mikwano muwangala n'omuntu nomukola n'omuntu naye nga gwe tomanyi kyakupangira muli munda nemukola n'ogaggawala naye nga mukwano gw'owokulusegeri we nyininyini tomanyi kyakupangira so nemu okuteebereza nti nomwami kawooya ayinza okuba ng'amanyi bizinesi yamune osanga bwe yalaba bizinesi yamune ng'etandisa okukulaakulana n'agamba kamuyiiza okumwavuwaza anyway kati obadde olina kyongamba ekirala obadde ongamba ki ambadde ndi ku kya kooti ekya kooti essaawa zino wakati nze we nakula emyaka gino n'embiteekamu nnyo ki amaanyi n'essira naye munnaye kinzigwako kuba muzeeyi kawooya ye ne kooti yennyini essaawa zino etusaba obukakafu obulaga ebintu taata yabikwasa oli ate obukakafu obwo nga we nagambye bwatubula lwa nsonga taata waffe bayogera bwogezi tewaliwo bbaluwa oba yakyeyamani oba yaki ate kooti kyo kyeyagala omukulu kawooya watusingira aye nekyeyali agamba taata waffe olw'obwavu buli ebintu eyabimusingira oba yabimuguza buguza naye watya nga taata maama njagala nnyo okuba maama watya nga taata ebintu yabiguza buguzi naye namwe n'abakweka n'atabagamba mazima watya nga ebintu yabiguza kitufu muzeeyi kawooya Lwaki we tugendayo atukambwalira nnyo n'atugamba tulekeraawo n'omuzungirako kuba tumumalako emirembe tujja musiiga n'amayembe ewaka twaleeta amayembe n'atugamba tulekeraawo omuzungirangako mwe mwazaalibwa taata wamwe mukwano gwa kawooya eye era nga mumuyita taata era ffe tumuyita taata kakati bukyanga maama bukyanga kawooya afa ani
mzee yafa kawe atali nyakwa yagenda mukuzika yagenda namu mukuzika yagenda nazika yagenda nafe mukuzika naye mbere agiraga mbage tanafa yalagira we mbera era nange naye chulanga ningamba yi mami kawe yanga yachuka era jange wako tulabako yali akubesimu benanga tachabikola Kati gwe exactly kikicho yagala bakuyamba naku kizo joyita mujo yagala bakuyambe yagala banyambe ebintu byabana bange kubinunula kuba bamule kwa sina chenina chonna tunulite ebyo byokabe mini wengo muchala tata yali kakutegera ngako kakantu konne bali sina era biko abantu ajina byebyo Kumela business yali ndekede yeyo yasana wo Ya yasana wo Lakendo kufanga business yasana wo Mama katuwa ni bado ya gara tukuyambe tutia Bade nja gara kuyambi kwenza ba Kunyamba Ibintu vya abana Ibintu vya abana Binunule Wana angebya ntunuli desina chona Chensubi nanti vana vawali Bia ntunuli de Tata ina yoko mchalo mwale bali wae mwe wale mkweo. Nzenze kila nabana mafebe wabili. Meyande kila. Tata mkufa. Yaluwala yafabulwa nikila iku. Ya, yes kanga kongandi ya yaluwala nyo. Bibi yabiduwa debe vya mkubanga. Nkufla dete pute gede kika. Ilanga vya chinansi nansi kwe vityo. Na hila zine maraga msituanti kama tuwale kumochi. Mduwa alido. Na hila vya gana. Kawoye ye nja uona mlawa. Nga tata alikubuli ya jao mulundi kuruboka na gambo ya mayembe na kutani kwa mwoki na kundi ya leta mayembe kamule mie mwebi chima e nyumba mmanyi jeri mmanyi yose e mwoto kecha akole ili kukubu kecha akola ok roba zula amazima walu cho ya kuchoda ya kukunga mbake chini nchenja gara Mkulu kawoya tuwa bintu vya fitu Chituwa, echo kachuka chituwa gana Kwe mtu katusila tujira kukubi ekola Teri ganti ya fa obachi Enyumba weli, ulichimu wechidi Emiaka jijagwa kofi chituwa gana mtu yambe chichitu choka Mkulu kawoya Emiaka jagwa ke miaka ebili Na hivyo na vyo na vili mu Banda, chizibu echiru wano vyo na vyo na vili mu Mubi gambo Tewali chuandiko chilaga miaka Tewali chuandiko chigama nolu Mzei ya wa emiaka ebili So kati ya ubwebuzi ubwensingo kufuna Ti mwena mwene mama temu ina chilaga Okunja honga vigambo mzei ya kugamba Mwe ya lia wa mzei kawaye mtu ebi waliwo Waliwo ngo mjulizi Mwe ya lia mwa Mwe ya lia gendo okwe ola Abi musingi Nede okwe ole sente ya ndika waka ya kuleka waka na inga chua chingamba kukugambi ni mga agendo lenso nganga tulimumbela mbinga business wete huo na agamba kangene ya mkwano kwange golo za chacha aleta business ya mzee ufukwenyo wechu business ya mzee minange nange miansubela kubango mtu ya liyesi misanga sente zidja bulichimu bulichimu pena nange natula nga ningamba iye mtu hakade mbele nunje wakana habana mzee tandi sokunwane chua kulia Nenda andika no genda kuchalo nga genda njoleza abantu. Funa bana bange choku. Ah okay mama kakati oh god mama. So nako joyita mu mukwano. Sema nina kumanya mama muze tuteze ko inacho yagala kuuza mama. Tuteze ko to inacho yagala kuuza mama. Ha? Kati eri bavai wanu. Kati kambuze. Wano wana yaba wawo yaba pangi saa ya kola chi Because ungambi wana baba uvinga tuwi na usu za wana Kupangisa Kupangisa upangisa na hii Ya tuwa tubeleu Ni hatu gama na inga tumuwa ya kasinta akatono Pagaba mungeri ni aringe yaba uvui Because wane mupangisa nila mumuwa yu kasete just katono nyo Katono mbani senti ya tutuzina Zili ya wati zipangisa Kama katonda Mbela katit Kama katonda Abantu abaliwe ya gazo kubantino kati Bali mumbele no wenti Kwa namu kutu
lake kama katonda wani simanyi na kumanya mama ono mchala kawoya ya inabana ani umwami kawoya aina family aina family lwaki tusika na kumukazi uwo sanga no yogira ko mukazi kumukazi osobola kubanga aino ainzo kubanga aina mchavamu katika wakati na singa na kumukazi uwo mm nenjogira ko na mchala na ngamba sibimani mm sibimani ebintu bya sibimani bali bali ba mikwano bali bali boka bali kola boka mm kati ngo mchala aina chaiza kunyamba chonna mm tusiki no eduka lyo eri business ya tata ya sari na odala teli wali kino Nelia mwami kawaya yewe hili. Yo business ye tambula bulungi bulishimwa chidena. Okay. Amtezo kwa sina kinana chingenda kuongerako. Amazi munywa gansuwa. Akawa katona zimbade ndo kula abantu ngabakoze satado manyiye byembe bisekero naye. Kubanga umuntu akoze satado atende ngana amafuta gamolema. Because mtu okay. Anyway. Ndezo kwa. Ajise. Watu wako sata doba seo, mkama msoko mpeko ta dobe na mdanga mlima mafuta. Ta mlima mafuta. Hey, mwe gali at least mwina muka mafuta na ye. Ya, ye mbira. Ye mbira jibatu jivaita muka mkatonda. Na inga ye unye family sawa zineko sata dobe. Yati ya bandeko burunji, bali maduke chukua mtu wabela nefuso, na wabela neduka nga sungula, chai na wailu, bae, chita geza bae na kusete. Na kubanga family na inga mikuano, mikuano. This program nzireta because manja gara fina fina tuingi. Mikuano gwegwa mtu usa kuchino. Usiranya, business negwao, notu kukwata ebitu vyo, novi singiro, mkwano, mkwano, yeah, at least, baina business, wana mwalanga wafu gami, ya agira na asubu, na asubu za obunzali, na ye, kama katono, obunzali, eno ye business ye, kachi, nyawo, eno business ye, taweza capital wande, kumi bili, abantu wabugula, Tawabugula nyunete na wakati wabutimba wana. At least tuja funa ya kasete. Nangi nja kwasa kwasa angabu yosobula tulabenga tusobulu kungila. Mwala mwala wani mwala mtaba kula gantino ayagale chokola. So, usangabu naba tumonge demu koka kaputu. Na asobula na yongira kwa unyanya, na yongira kwa echi, na yongira kwa echi. Asobulu kula business so kako wano. Eyo mzali unabwe utijesti mungabuli wano muka. Otherwise, mumbanyi yeka wa yumbanyi jane. Mumanyo so tusobola genda yo okay tugenda genda eri mwami kawoya tulaba batusobola musikana ne family eno simanyi ne tujja genda yo but for now program zura amazima bwete wetambude mbade na mtesa kola Derek na family eno nayo lwalero butuva ruje tugenda not so yeah tugenda tulaba mwami kawoya tulabe For now, my name is Scholar Derek. Until next time, bye bye. Kakando. So, subscribing, no liking, no get a program. No get ya. Tetulaba, engele jitu sabalo kuzano mne, mwami kawaya henge na kunonyeza, kwa banga chitufu ya tuwale mali ya mune, nge banga liyangu wake liyemi yake vili, liwa kizganyo, nitema ina chuandika, nienda kumekika shua, ntino family no efuno wengkanya, manjite sabula funa wengkanya mumateka, te sabula funa wengkanya mkoti, luwazo mate ina chuandiko, but I'll try as much as I can, okulaba ntino kwasa ganyo soka zino tabako, subscribe, like inga, eshi lutu chitamu zabalo nja, until next time, I salute you out, bye bye.